Okay, abantu baine tima abantu babi, baine mpisi mbi. Wano mchala manikidua nga nina musoke, inye naso udofuna ko. Ononga stepmother, uo mwala, uwe miyake kumi, gwemula wako mbifana niye vyo, gwebaita Maria Chisache. Bano, Maria Chisache, abadabe nga nina mchala nina musoke mbaka, nga stepmother we. Omchala nina chiyako ze, yakuta amaji, agocha. Amaji ejiri ocha mchimanyi na mwe. Ejiri ocha mgana mkipamu kusage. Jefumbi. Ya kutama ji. Naga vumbi kamulilo. Naga jonga gocha wegati. Naga pakira. Omwano nwe miaka kumi. Mukamua. Amaji abidi marambili. Ya nigaroka kababuro omwano ono. Okujiro kumutamu omundu. Ale namara na amu kuwata na amu gali na mnyumba. Na amu kuweka. Mbutabako n'omu gwa gamba kubyamutu useko omchalo no walwe chibina chichigabe cho byambi chikulembira omchalo nakaiza mtu libe nagojeyo na batuze be basobodo tegerako kubigena maso ne balumba omchalo no okumanya atongo abadde omchalo kwe kuvaye songa jya badde mbu yamuvira ko okucha Maria Chisache okumoje okumuwa amaji agateke mukamwaga batike amaji gano mbo mwalo no muto yali ya asoso okuba amaji okusinza ku mchalo na musoke stepmother cha yonyonyode ndio mchalo omwalo no yali asoso okuba amaji mboni waboje yebuza ke wa mkwano gwe na muuza ndi munange dagala cherinzo kuonya mwala wango okuba amaji mbo mkwano gwe na mugamba kwate ji olivumbike mchoto pomalo kulivumbika mchoto lijeonga liocha olipakira omwana mkamwa pomalo kulipakira mkamwa mbo mwano yota alifa taze mukuba amaji nozo uri abantu bali yababi kani imagine omunagama ati oyo abanyo ti e ndikale wababanyo abanya maji ndedagali amaji yelino kwata maji agocha ugateke mchoto kwata maji ugateke mchoto ugaje wagocha ugapakire mwana wabandi enebu za chibuzo nti singo mwana no yali buwe ngago bakigambye chikola nga mwana wanda musoke nga mubi wa maji ne omugama ati mpakire maji agocha yandiga mpakide arugadli bwe bamulumbye bana abekitundu kyennagoje okulumba omukyalo n'obuza ku nsonga z'omwana ono yabagamba kimuntu bamulumiddwa nnyo omwana mu mutwale bwe batyo bannaffe bano abekibiina kino ekigabi ky'obuyambi basazeewo ne balumba polisi y'ennagoje ne bafuna abasirikale babiri ne bajja ne bakwata omukyalo ono namusoke ne bamutwala okumusiba awo wetuli saagala kugamba nti ba stepmothers babi no kubanga bangi tukulire ku mikono gy'aba stepmothers baffe ne batulabiridde bulungi tebaatu okya maji tebaatu kubanga migo batulabiridde anga nga abantu obuvunaanyizibwa ne batukuza ntivaamu abantu bamulabako kati lwaki okera ku makya n'owebuuza ku muntu n'akugamba nti ekiyinza okutaasa muwalawo mustewe omwanawo okuba amaji kumwokya maji singa gw'obadde maama nga gw'ozaaye ddala omwana ogwokeza amaji wandi badoga mocha bade saba abazadde mwenaje muwangalira abazadde je musinzirira banji obufumbo obatabukako ne muno ba maka fine gogo bade se maka beira mu maka ngo chimanyi te chano byoli nawe chinzo kutwala e chano byoli nawe chinzo kutwala kubanga naye abati yayagala niyo msajja bakwita maka na gamati beda maka gange nosanga mu omwana omwana yo mulabiri yebulabirizi toyina songo lacha to mutigumya no kumutulugunya kubanga chokozo omwana yo lero kusolo kuchanga nawo atama ko gavudem nolekawo uwo ne bayita omwana nachi mukola kani maji ni okwocho omwana abadi amaji omwana batusoma kabira kama kona kavunze kubanga bayita fudanga kujanja be kale no byebyo nze wasemanuye.